stable bagezaako kugikwata kwatamu but I want to be njagala mbere brief lungezeko tukira ku nsonga mbadde mbagamba mukwano gwaffe Isima yali alowooza nti adiringana bantu ngirula baakola buli kimu kyonna kyonna tujjukira ebigambo Isima bye yayogera ku nnaku z'omwezi nga 18 lwe baakwata pulezidenti waffe eruwuka mwenna mujjukira ebigambo Isima Alexis bye yakola ki bye yayogera balyose ne babakuba balyose ne babatta tugenda kuttana abalala ngalowooza adiringana baki alowooza adiringana bantu bwakera ku makya Isima Alexis ne bamukuba amasasi n'okutuusa essaawa ya leero ripoti y'enfa ya Isima tekolaki tefulumanga n'okutuusa essaawa ya leero ripoti y'enfa ya Isima Alexis tefulumanga teryamanyuba neyamukuba masasi teryamanyi byaggwera wa bwato Isima Alexis naye n'agenda Isima Alexis bwato naye ne tukolaki bwato naye ne tumusiibula ngezaako kubasiigira kifaananyi ky'abantu bebazenga abazenga bagenda ne bambi nga bagenda okugenda nga babakyayisiza abantu nti essaawa ya leero kizibu kubusanga muntu avaayo awolereza sipapa lwa nsonga nti bamukozesa oba bamukozesa basooka ku makinga sure nti bamwonoona yonoona nga tekyali muntu asobola kubeera ku saidi ye omanyi bano abantu bamakinga sure nti bakwonoonye yonoonye nga ne bwaba wa luganda lwo tasobola kukuwolereza nti akankuwolereze nga tekyali olunaku lwaleero okudda ku mulamwa tulabye ebibaddewo wenjogerera essaawa ya leero alien skin ali mukomera ng'omuntu yenna yenna nze njagala njawukaneko n'abantu abalala obulyawo tituli basanyufu oba siri musanyufu kubanga ffenna tumanyi bulungi ekkomera kikye litegeeza eyo lyabaddeko mu kkomera amanyi bulungi ekkomera kikye litegeeza y'ensonga lwaki sisobola kugamba nti nsobola okumwagalizaki nsobola okumwagaliza ekkomera niye still okukwatibwa kwe nze ndowooza nti kwandibadde kyakulabirako eri baganda baffe abalala abalowooza nti Museveni bw'okeera ku makya n'odiringa naye kitegeeza nti ofuuse ye abaganda balina olugero olugamba nti okulinaana n'abalangira oba okubeera n'abalangira tekikufuula mulangira bannaffe bano bwe babawo obuyi bwe balowooza nti basobola okwaccessinga Museveni bwe balowooza nti ha kakati bampaddemu akamundu kibalowoozesa nti batuuse ku level lowooza oba balowooza nti batuuse ku level nti asobola okukeera ku makya n'akola effujjo lye nga tewaliwamukuba ku mukono ffenna twalabye ebituuseewo kyali waffe alien skin era onoonya ne woyinza okusinziirira okugamba nti kale ekkomera teryagalikika tiri omuntu tewandyagaliza muno okkomera niye onoonya w'osobola okuyimirira ogambe nti kampulirize kyali wange nga tosobola kulabawo omusajja yakedde ku makya n'akwata essimu ye ng'ali ne babboyi be n'agenda mu ddwaliro ensambya ne batandika okukubaakuba abantu ndabye bu vidiyo abasirikale b'ensambya ng'omusaayi gubembedde mu ddwaliro nga balaga engeri gye baabakubyekubyemu ne mpulira amaziga nga gampitamu ne nnyamba ati mwana just olw'okuba olowooza nti oli above the law olw'okuba olinawo abasirikale b'osobola okkubira essimu oba olw'okuba osobola okwambala ebyambalo by'amagye oba olw'okuba osobola oline bafulufiga oline babebekulu wakenda n'osisinkana Museveni akatulikyolowooza nti osobola okukeera ku makya n'olumba eddwaliro ly'ensambya n'okola effujjo lyonna nga tewaliwo asobola kukuba ku mukono n'olowooza nti teriyo asobola kukuba ku mukono osobola okukola effujjo lyonna tuzze tulaba abaana abo nga bakola effujjo tuzze tulaba baganda baffe abo nga bakola effujjo ffe bamanyi sisitimu ya Mwami Museveni nga tuvaayo ne tubagamba nti bannaffe effujjo eryo mulikola naye sisitimu y'abantu be mudiringa nabo tebalina mukwano gwabwe ojjakeera ku makyo tta omuntu ojjakeera ku makyo okola effujjo ku muntu ojjakeera ku makyo okola ensobi sisitimu ebadde yeefuula nti ekuprotectinga yennyini yegenda osooka okkuwaayo
system webade ye fula ntie kuprotectinga ye system ye nyini ye gendo soko kuwayo ilewe gubade system webade waga waga chari wafe ye system ye mui e gambia tia asoka agende ya mario weeks meka asoka agende ya mario weeks bili system ubulije muwaga system ubulije ye fula ntie muprotectinga ye system ye mu e ya fula e ya loze saisi malikisas ntiali safe tiri ya sobo la muku atako. Ye system yemu eyakwate mundu etaliye mwezi tali bili nezi wasipapanga buli sipapa wadde atambuli yake mundu ngani bwakira ku machana ku babantu amasasteri yage na mukolachi teri yage nda kumugambako. Ye system yemu tugezake emirundi minji tuzenga tugezako kubusa bachali bafeba no nibambi oloku banti tuli mu system yo tuli mu system ya tuli mu system ngabwengeza ko kubusa anti mwana weje kaka jonjo kuliso ukirabanganza ate muki nganze mubi ji system je tudiringiramu nti bachaliba femirundi mingi je tuzenga tubagamba nti banange system je tutambuliramu oba mu system je mudiringa nayo si bachaliba mwe babadenga baluuza anti fa babagamba ko febachi babadenga baluuza anti fa babagamba ko febabi gira gamba nti hanga nga kitesobola kuuliriza abaganda kwe basinziriro gamba nti balina amaaso neyete bakola ki balina amaaso neyete balaba fituli basajja bagezi kyovula banze deire nsaba Katonda ayongere okumpa moyo omoyo w'okumanya n'okutegeera ampa omoyo w'amagezi nzo kyasobola okunziza mu ebyo by'ekisiru nti olw'okuba bala mwasuubiza olw'okuba ani asuubiza nzikiriza okugendera ku ebyo nga sisobola kulabira ku example za bashibaga Kato nga sisobola labira ku example za bayisi molikisasi nga sisobola labira ku example za bafurufiga kubanga ni bafurufiga benyini bakulaga nti gye bali tebali bulungi omulimu gwa furufiga omukulu gwa kusabiriza aziba wali ile kusimanya ku motozi simanya bichi kakati sobola kera kumacha example zizi aba furufiga juzi twalaba buchamani ngali mukukaba agamba nti abanja akulaga nti presidential advisor ni eta advising nga ko ku Museveni wa deneda chikanemu kati nzonzize mwebyo ebyo zitu sobola binzi zamu ebyo tusobola binzi zamu yeso ngalwa kituze tugamba bachali ba feba nonti mwebuse tuzi tubagamba nze nino muyimbi omu ewe waliyo sto waliyo kogundi ya ugro kufira yo muntu omuyimbi oyo manyi bulungi nti mumumanyi lumu nafuna obudde ne njogera kono oyo musajja ku nsonga eyo angamba nti mwana ebigenda maaso mu ggwanga sinti lwa kuba sibiraba ne sisobola byogerako lwansonga nti buli lwembyogerako baza fayiro yani bangamba nti gundi ya fatia gundi ya fatia era ne bamukontrolinga kwecho nkakasa bulungi nti abayimbi mujja kusanga embe mujja kufacinga embeera yemu okujja konga mukedde kumacha ne mwebusa omuyimbi nomanya value yo nomanya value yo esawo yalero wetuogerya chali wafali mukomera gutwalinga tubusa sinti tuba busa nti lwakuba nti tuba busa mbubi ne tuba busa lwakuba nti fe tubaagala mu reality tuba busa lwansonga nti tukimanyi bulungi nnyo nti bali eri abefula nti babaagala tebabaagalangako mwekyo kye mutamanyi buli lwe tugezaako okubabuusa mulowooza nti fe ababuusa ate fe baki mulowooza nti fe ababuusa ate fe babi era ne mumaliriza nga mutukyaye fe ababuusa ebituufu essaawa ya leero kyaliwa fe ali mida nkugambye esawe ya lero wenjogerera bino aliyene sikini alimida ninga zisonga yali ntono nnyo abantu okedde ku machaba kwagadde nkabuli nojango badoli ki oli mukulya nkwachozo abantu ne bakwagala ngabuli Katonda akusasidde nti osusse ku level eyo abantu abatasobola sula njala nino sigalanga situlu ekyo laga nti osobola kitekinga for granted sisobola nze bera ku saidi ya banyigirisibwa sisobola nze bera ku saidi ya banyigirisibwa tosobola bera ku saidi ya banyigirisibwa gwe nagamba chali wange aliye ni sikini ne mugamba nti muganda wange speed control nagamba speed control eno system jodiringira mo chali mwana mtoto jimanyi
Sabala bera kusaidi yaba nigirisipa. Oyo Bobby Wine. Hali mkuzanya documentary. Oyo Bobby Wine. Nimoze. Bobby Wine hali mkuzanya documentary. Tuchituwale ntinawe sawa ya lero li mkuzanya documentary. Tuchituwale. Esawa ya lero ntinawe jolio li mkuzanya documentary. Ati Bobby Wine. Bwafayu nababuse chitufu. Mchirabanga ya li mkuzanya documentary. Bulirua vayo kumfaba chaliba fejiba famu. Juzi tuwa vayo. Netulaga vayo. Netujukida ba chaliba fe. Ha! Gweno vayo no gana. Ha! Oye documentary. Tukamenti na uo mtu ya fili de uo documentary. Buda. Buo kubi simu mtu na kuja koto don't call me again. Tukamenti na mweyo ya bade documentary. Ndabye polisi ngeyogera ku nsonga eyo naye okusingira ddala polisi etunulidde kya alieni ne grupu ye kugenda mu ddwaliro nsambya fujjo lye bakozeeyo eky'omuntu eyafiiriddeyo ndabanga eringegezaako kukibuuza amaaso eky'omuntu eyafiiriddeyo egezaako kukikola ki kubanga mpulidde polisi obwedda ngezaako okufollowing up manye ensonga eva kuki mpulidde statement singa zikontana. Statements za alieni, obaza grupu ya alieni, zira ganti omwane ya firideyo, ya firide accident. Chokate polisi evude yeyo ekole statement kunsongeyo, ekaka santi omwane ya genzo tuka mudua lilo, ngoreda inebi sagera ganti bakubye muchi, bakubye mukube. Polisi nge kaka somogezi wa polisi. Uruku wesigiri. Nga kaka santi omwane alaganti ya tuse mudua lilo, ngebi undu bako zechi. Wabula atibu utunulide mbere ya baddewo. Na haba nengeri jebarumbye mumu duwari. Jebagenze mumu duwari do. Ngeringe kulaganti waliwe chitu chibali mkugeza kwa kubuza abuza. Kumanga kufadingo umuntu ukira kumacha. Nungindu ubuze obanje duwari do. Postimote mweye mpaka. Kufadidaladala. Ngu umuntu usubulo ukira kumacha. Nungina mduwari do. Nubanje postimote mweyache. Postimote mweye mpaka. Kufadi. Nota komoko ngaspo no rugenda mudwaliro okube kubaba sawo ngensonga lwacho kubaba sawo lwansonga ntibaganyo kuwa postmortem era nota komoko ngola gogenze mudwaliro eriensambia one of the biggest hospitals getuni na mugwanga gwesebo lwokuba oli muyimbi olwokuba wagenda no sinkana mu 7 ngola ba ufunyo obo oina powers esisobola ogenda mudwaliro okube kube buli omu. Guno omuze abayimbi mubadde mutandiso abayimbi muyina omuze guno era this time around katusubire nti polisi oba katusubire nti government egenda kutu challenge nga wrong katusubire nti this time Uganda police katusubire nti this time you government mugenda kuvayo mu reacting ku nsonga eno. In fact, okusingira ddala titwagala this time around ensonga zinene ezokufa kw'oyo omwana ziberenga nsonga za kufa kwa Richard ya Richard wa bujingo n'okutuuza sawa ya lero Uganda police tevanga yo kutunyonyola kituufu ani yatta Richard n'okutuuza sawa ya lero police ekulaga ekyali mukola kunonyereza. Tuibuza nti okunonyereza okwo kukugenda komadi. Bino tubyogera sinti lwakuba nti tubyogera mbubi. Nituwagala okudiringira mu system nga sifena tuli iko.